ku kigambo okukomera omuntu afunamu okutya olw'enkola yaliwo edda ng'abantu batulugunyizibwa nga twetekkera olunaku lw'abakyala olusemberedde tutuuseko mu kkomera ery'eruzira okulaba embeera nga bweyimiridde. Abakyala bano bali mu kkomera nabo olunaku lw'abakyala olutuuka bakoze olunaku luno ng'abakyala abalala bali ebweru. Abakyala bangi bakwatibwa ne baggalirwa nga basinga bali mbuto n'abandi bakwatibwa n'abaana baabwe abato. Omusajja bw'ajja nga alina omwana gw'ayonsa tumukkiriza okulanya omwana we paka omwana awezezza emyezi 18. Kakati oli bw'ajja nga ali lubuto tumutwala mu ddwaliro n'akola ki? N'azaalirayo mu ddwaliro. Omwana ng'abaana abalala bali wabweru tumutwala n'afuna immunization n'afuna doses zonna. Omu ku bakyala gwe twogeddeko naye Najima Kafuko ategeezezza nga bwe yatwalibwa mu kkomera eruzira mu mwaka gwa 2014 ng'ali lubuto. Baana nange bansiba nga simanyi oba ndi lubuto. Newe ne batwala kusitula myakera nga ndi lubuto. Ne mutuuka omumuzala ne bampa obukoye bw'omwana. N'okumugema mbuuka engeri kusiikidde ne mutwala kusitula ne bamugema. Ono agamba yasobola bulungi okuzaala omwana we nga tafunye buzibu bwonna ng'ayambibwako abakulu mu kkomera lino. Kale nkyebaliza mukaa singa nali wabweru naye ebisaali nebanga mbifunye kubanga kuva 2014 nayingira wano abagenyi bange bazze 2016 ono January 3 naye nebaza mami osi okuba nti atuweze atubeereje n'ayambaza abaana n'abaliisa n'abanga nafe atulabira bulungi. Agamba nti ng'omuzadde yalina okunoonya ekyokukola asobole okwetuusaako by'ayagala n'okuyamba omwana we okuba obulungi era ng'aliko emirimu gy'ebyemikono gy'akola. Naye nga kulukayo obusawo bw'obuddeya mami naye nga tuyiza ebintu bingi wano muwemenyi era abatusiba tufu bakola bubi naye ate batuyamba basinga olumu twafaanira okufanjira engamba kubanga twalina omuliro mungi naye ate kati tuuse ne tufuuka abantu. Njiza okubeera n'abakazi kuba biseera ebisinga naye sitera akwatagana n'abakazi. Wabula nga bw'omanyi embeera y'ekkomera teba nnyangu era si byonna nti osobola okubyetuusaako. Naye mu kifo ky'okulowooza obusibe ekiseera bye nkimala nga nkola mu kasitoma. Kubanga oba tulina kyokola usually omisbehavinga. Njiza okukola crafts zino money passes, njiza okukola bags, njiza okukola necklace n'enkwambaza kuva mu bulago kuva ku earring emikono byonna ate n'ekirala njize behavior change atandika mu senior 1 kati ndi mu senior 4 era nsoma bulungi n'abasomesa tubafuna era ne requirements batuwa. Ng'omwana omulala yenna n'abaana ababeera mu kifo kino baweebwa omukisa gw'okusoma era ng'omwana bw'aweza emyezi 18 nga gwe mwaka gumu n'ekitundu aggyibwa ku nnyina n'atwalibwa mu ssomero. Bamaama baabwe gye bakkirizibwa okubalabako buli wiikendi ne ku nnaku enkulu ne basobola okwogerezganyaako nabo. Kati ku baana abaana bali ku daycare center babeera beetaaga okubondinga n'abazadde baabwe. Kati ku Sande buli Sande tubaleeta ne bayingira munda mu kkomera ne babeera ne basiba ne bamaama baabwe ne bababuulirira ne babawa guidance ne public holidays endala abaana abo tutera okubaleeta. Agamba nti wadde ekifo kino edda kyali kitiika kuba omuntu ekisooka okumugira mu bwongo nti ajja kuba talina kyasobola kwekolera nga ye mpazi n'okutulugunyizibwa naye kati embeera yalongooka era nga bingi ebiwa amaanyi nti omukyala akwatiddwa takotogerwa anti bamwongerako nga bamusomesa omulimu gw'omu mutwe. Bayigira mu kkomera oli nayiga okukola envi nazigira mu kkomera oli nayiga okutunga ekyalaani ng'akiyigidde mu kkomera oli nayiga okukola ebyemikono ebyemikeeka omusibe abeera n'akawunti kwateeka ssente ze. Kati obeera omaze okukola obusibe bwo obeera ogenda n'akasente kaako. Omwogezi w'amakomera mu ggwanga Frank Baine Mayanja awedde abakyala amagezi okufuga obusungu okubatangira okutwalibwa mu makomera. Kusaba nga bw'oyogedde naddala abo abakyala abaagala kusulayo gwannagamba nga tebaagala kuwuliriza amateeka tebaagala kuwulira amateeka kinaakugwako n'ojja ewange. Kumanya waffe olaba bakola bulungi naye balina okusooka kuyita mu mikende. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.